Okuva government yatandika okujja amasomero ku muggalo mu mpalowa bagakulira bafalaasirwa okusabiragalo bya COVID-19 mu nkola kyokka kizuuliddwa ngamu ku masomero abayizi babadde bakyalina obunafu obwogoberera ebiragiro bino. Alaba ekitongole ky'obwannakyewa ekya MREF batandise okusomesa abayizi mu masomero ga primary. Basookedde kulya Makerere University Primary School nga badde abayizi masiki ne babakubiriza okunaaba mu ngalo n'okwewa amabanga. Era tutadde ebyokunaaba mu ngalo. Amasomero tugawadde masks. Abaana tubawadde masks kubanga amasomero gayina omuwendo gwa masks tegwali gwagala okuwa abaana. Era n'amasomero tubayambako. Yasin Namgwere nga yakulira essomero lino asimya wa MREF olw'okubajjukiza. Nneebaza ku lw'essomero ne Department ya Sanitation olwa MREF omulimu gwekoze omunene okuteekamu amaanyi olw'okuyigiriza abasomesa n'abaana bonna okukopinga apu n'embeera. Bagenze n'ensambi omukirombe mu katale niyo gye basomesezza abantu okwekuuma ekirwadde kya COVID-19. Akulira ebyobulamu division ya Makindye Ssaabagabo Dr. Louis Nyende yennyamidde olw'abantu mu kitundu ekyo abaava edda kugoberera amateeka g'okwetangira ekirwadde kino. Tula mu takisi nga kifo ky'okubeeramu abantu abatono abali recommended ogenda okulaba nga saawa bwe ziweerezebwa lw'eggulo ng'abantu takisi ejjula batula kumi, batula basatu, banabana ate abasinga obungi tebaba na masks. Ate nebya sanitizer baabivaako. Hajara Comfort omukwanaganya project ya Wash and Sanitation mu MREF alaze obwetaavu bw'okwongera okusomesa abantu ebikwata ku kirwadde kya COVID-19. Omuzi n'abaana kennyini tubawa okumanyisa korona si ndwadde y'abakulu bokka n'otasobola omufuna n'amutwala ewaka kale ebyekuusa korona. Ne tusiiga n'ebizimbe kyebayita ebizimbe ne tubiwandikako obubaka obwa korona omwana buli wabayita wabeere ng'abulaba. Ensimbi ezisoba mu kawumbi kalamba zezaateekebwawo okutambuza pulojekiti eno nga Comfort bw'annyonnyola. Naye ng'omulamwa gwa ssente ezo ekisooka twayagala tutendeke abaana basawo aba wansi abasawo bakolagana n'abantu aba bulijjo basobole okuwa abantu okudduukirira okusookera ddala singa omuntu aba afunye korona. PC Navuga yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.